ateye kamisona ow'ebyenjigiriza Matendekero aga waggulu ag'obwannannyini George Muteeka ng'alabudde abasawo okukomya okwekalakaasa nga kino kiviirako abalwadde bangi okufa. Abyogedde ku matikira ag'ettendekero ly'abasawo n'abazaalisa eruka ya Mukalungu. Abayizi abadde basoma obusawo n'obuzaalisa 7-9 baweereddwa amabaluwa oluvannyuma lw'okutikkirwa ku ttendekero ly'abasawo n'abazaalisa erya Kalungi School of Nursing and Midwifery mu disitulikiti ey'e Kalungu. Omukolo gutandise na kusaba okukulembeddwa mu Venerable Christopher Waswa Kafeero ow'obusaba dinkoni bw'e Kabungo akubiriza Batikkiddwa okwesiga Katonda mu buli kimu. N'okusaga kano mukama atukoze eki atubedde kale mukama obanga nabo akutuusiza mwebaze. Akulira ettendekero lino Lubega Martin akubirizza Batikkiddwa okufuba okulaba nga bongerako ku ebyo bye basomye n'okubiteeka mu nkola. Babeere banyiikivu mu nkola, baagala abalwadde bwe basaavinga babaweereze bulungi bajja bafuniramu emikisa. Addukanya ettendekero lino Dr. Kizza Peter Kagolo ayozaayozezza Batikkiddwa era n'abakubiriza okubeera ekyokulabirako gye bagenda yonna. Naye sikiwa nti abayizi abafudde wano basobola okukola ekyo ky'okwekalakaasa. Kwekalakaasa si kintu kya buntubulamu. Tubatendeka, tubatendeka okubeera abagumiikiriza. Omugenyi omukulu abadde kamisona w'ebyenjigiriza Matendekero aga waggulu George Muteeka ng'alabudde abasawo Abatikkiddwa obutagezaako kwetaba mu bikolwa bya kwekalakaasa olw'ebirayiro bye bakubye. Temwerabira bazadde, abazadde bataddeyo buli kamu okulaga omwana osoma n'owera bulungi. Amaaso gonna gatulimu ggwe. Abasabye okukwata obulungi abalwadde baleme kubakandanga nsimbi. Mu ngeri y'emu abayizi 33 batikkiddwa ku ttendekero lya Humanity First Vocational Institute ekyotera kampasi nga bakuguse emirimu egy'enjawulo. Pulezidenti wa Hamdiya Muslim Community Uganda y'abadde omugenyi omukulu. Alhaj Maulana Muhammad Ali Kaire akatiriza obwetaavu obw'okufunira abantu b'omu kitundu obukugu okulaba nga bejja mu bwavu. Somebody who sees any such institution on your village, in your locality, in your town, and you have not found or discovered your child talents, kindly please rush, go and discover your talents. Omukolo gwetabyako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo Katikkiro wa Kamuswaga Edi Kiwanuka, ssentebe wa LC ey'okutaano mu disitulikiti y'ekyotera Patrick Chinto Kisekulo n'abalala okuva mu kitongole kya Humanity First Uganda okuli Engineer Shakul Nsubuga. Abazadde n'abayizi basiimye ettendekero lino. Olunaku mazima ddala lubadde lulungi nnyo era twebaza Katonda nti atusizza ku lunaku olw'obuwanguzi. Twongera okubiriza abaana baffe okuteekamu ennyo amaanyi kubanga tumaze obbawa omusingi. Abatikkiddwa bafunye diploma ne certificate mu masomo ag'enjawulo omuli tekinologiya w'amawulire n'empuliziganya, okusiba enviri n'okujjanjaba omubiri, emisono n'okukola dizayini, tekinologiya w'ebyuma n'obukugumbya amasannyalaze. Joseph Innocent Senfuma ne Shomshad Nalujai bakusakidde eggulire lino.